manyi nti oluvannyuma lw'obulamu buno tulinayo obulamu obulala omutabaliwa mu myaka oluvannyuma lw'obulamu tulinayo obulamu obulala nga tebabala myakaena kubeerayo mirembe eiha mirembe na mirembe mu muliro oba mirembe na mirembe mu bulamu waali agadde tukusabire ofune geena omuliro ogutazikira katonda tugambye tukisabe mulangira tukisabire ekyo mukama akikuwe mu kaasi ye bukomwanje bukomwanje owulira kye waali agadde wangi mukama owulira nkondo kyekutte owulira nkondo kyekutte mu bbanga lino nga tannaba kugira nga tannaba kwesalirawo n'afiiraawo abaali katugende ekirungi odiringana mataka mbimanyiekasitongamba nti oli mulangira ebamanyikoinamubanyini mataka kati ekibuuzo omwana omuto asobola okukola endagaano y'ettaka sengangulo ettaka ku mwana wo nga muto kawuliddeako takola ndagaano lwaki abatabanga mwana muto enayo omwana omuto mulina wabbanga ki mwaka gumu n'emyezi ate addakawo addako weesatu addako wafumbirwa tewaliwo waliwo gwenakatikisa diguli kati njagala kuba n'abato abato kubaana babato waliwo gwoyinza okuwayo afumbirwa obawasa iza nakikiri lwaki kubanga mwana kati mukubatizibwa tekikolebwa ku mwana muto kikolebwa ku muntu ng'ategeera kyakola naye kati bwafiira awo sande sukuulu osooke twebuuze tonaba kufa ku mulembe gwa yesu ye yesu yaliko omuto yaliko bambatiza muto bambatiza muto kademu bambatiza mukumu bongera ku mulembe gwa yesu bwaliwo abaana abato aliyo bababatiza omwana omuto omukolo ogumukolebwako kumusitula n'aleetebwa mu kyaki n'aweebwayo nasaala zokka kyewetukoma kitaffe tuwaya omwana ono akulire mumakubo go kati obuvunanyizibwa nebubeera ku baana ababeera naye okumuyigiriza ebintu by'obwakatonda n'okumulaga omukolo gw'okubatizibwa bw'aliba atuuse okwesalirawo nenga tomukoze ku mukolo gwo era okiraba ekyo baabitugirira eddanga tukyayiddama ekyo kyotukikola ki oyingidde omwana ayingidde mu kisibo kya yesu mukube mu ngalo kati mukirisito omukati bwe bulimba era nze ekyo nkiyita rape spiritual rape bakurepinga okifunye mu byawandiikibwa omuntu akkiriza na mutima gwe nti ndi mwonoonyi era n'akkiriza n'omutima gwe nti yesu yajjirira bwonoonyi n'ayatula n'akamwa ke so si ka muzadde so si ka mukuza kati kereziya weewali ekyama ng'eyingiza abantu ku sipiidi embi ng'ebayingiza mu kusamira okukweke bwegamba tubeerenga nga bwogambye nti bakristu abasinga obungi be basinga obuki obungi mu nsi yonna abatamanyi byabawandiikibwa kati kannuma akalala akannuma mu bayibuli n'omala esizaawo omukka ogusembayo ebigambo byewawulidde mu takisi na bino byebigenda okutuba okuwoggana nga nkuweyo amakulu asatu lwaki tetubatiza nga tusigamaz muko owulira nkuwekutte kutemanawetandise nkukutetera kuja naye ngeza okulanga yennaago amakulu ga mirundi lwaki tubatizibwa ate mu mazzi amangi era ago bona ogamanya ojja kwezula wekka nti toli mubatizi maama nsomeraawo ekisooka okubatizibwa tekukolebwa mazzi matono era wabeera amazzi amatono tewabeerawo kubatizibwa genda mu yokaana 3:10
Okuyingira mu Kristo Yesu nga twabatizibwa okuyingira mu kufa kwe kye twava tuziikibwa awamu naye mu kubatizibwa okuyingira mu kufa nga Kristo bwe yazuukizibwa mu bafu olw'ekitiibwa kye kya kitaffe bwe tutyo naffe tutambulenga mu bulamu obujja kati tutegeeza okubatizibwa oba olaga yafa yazikiwa yazungira akasemba yoku ekyo ebikola bya batume munana atanya mugenyo kubatiza kumanyite kufuna yini apa batukitwala kufuna eki olinya nokuyingira mu ki akasemba yakanyuma kubatizwa gwegwe babatiza no yakubatiza mwembi mwina okukamazi akubatiza kuba ogambye obeera mazzi n'omuteekayo n'omwanguyira n'omujyayo kati ona akubatiza naawe gwe babatiza mwembi mulina okukkako mu mazzi mulina kuyimirira muli mu mazzi wakati ky'ova olaba Yokaana akikola ku Yesu era Yokaana yali atidde ssebo oli wakitiibwa sinyuma kubeera naawe mu mazzi nga bansibye nga nakabeere ne bansibye emyaka 10 bampayo kyansi nzije ndabirire nakabeere nzireyo mu kkomera tekiribaawe naawe okikkirize omuntu bw'afa bayibbe egamba olabe entamya gye tutamyamu amaaso ye sipiidi omwoyo gye guviira wano mu mubiri okutuuka gye gulaga mutemya lumu ye bayibbe kitegeeza nti omubiri ne bwe guba tegunnatuuka ku ttaka omwoyo gwo guba gwatuuse dda kati ate we gugenda bwegutuukira mumuliro bwe tuyita ekkomera lya muliro tegulina livansi ye bwe tufa kankadde kanziremu kakakubuze bwe tufa tugenda dairekiti muliro oba musinziira anti eggulu lye lirimu ebiti ebyenjawulo babona ogamba ennyumba yange erimu sitoowa ennyumba yange eriko galagi kati abafudde nga tebakkiriza Kristo balina sitoowa mwe babateeka muliro ne bw'oba obadde ki tokkirizibwa kugulibwawo kuvaayo wadde okomawo gamba abokunsi ti abange ensi birungi mutegeeza ebyaffeteribeera kwewozaako eryadda teribeera kubanga tugenda tuwulirize betufuna betufuna nti bwetuba emyoyo katumala okufa bwe tuddako wetubeera
jorunaku katuna wali jina na gagati ya emeza alireta emeza natani kwa kulamula chiri chiti yeji eche chitu na ye stages zili mukada katogeri nyinga zili kusaidi ene yabagenda mulilo zili satu kusaidi yabagenda mugulu zili satu kati nze nawe wanunga tuche amba dombi tuline njawo beri wakubo ndi mukubo eri ntwala mugulu woli mukubo eri kutwala mugeyena echo nacho yo stage hey. Bwe tufa buli omuye yongera yo kubo yongezi hey. Nova woli nogenda nga ntochadda chokana wogenze wala ngabulanzi waje yogenda okumalira hey. The stage is satu satu what the devil wants to do kati omuntu bwafanga takiza Yesu Bible gamba gumazo musinga yokana satu kina mukaji katona watu ya gale yesi no kuwayo na wae buli amukiriza alimo kubula na yabere no bulamu obutagwao e Bible malize gamba tibulo gwe musango wogano kukiza Yesu gumazo gumaze muko uliya gumaze kikuru nyo kati waliwo bochusiza bochusa anti ovudde mu mubiri ogenze mu stage endala balita komera lya muliro liruma wano chance joina anti osobola okusala anaza eh wewe era bwe bityo kanve je mbadde nzire mu line ne kasova muliro so kasova mu mubiri ya chances zo ziwede katebereza liro omuntu asizo omuko gusemba yavudde ku stage eno mwasobola okwesalirawo agenze ku stage ya komera kati awagenza awo kisha ndio mugulizi wangu yatuka yo bagule bitambiro byemisambu kwa msabire eh kitambiro banange fuli sete wadde bitambiro musambu ha kati katuna bata kya chusa hapana ye bible kati onakulwa musango bwerujja oyavavu biko yo stage ne yongera either muliro oba mugulu kati kiasi joina ye yakaka we woka yetebereza omuntu nga yafajjo oba luli esalange musabire jana kusabirwa lwe twagambi omwoyo gwe gudukira ku speed ya lutemya ne gutuka gye gulaga ombiri bagenda okuguzika nga wayise ennaku ssatu abasabi ne balyoka mukama mwana wono tumuwayo ddala mwe mumuwayo omulamuze bwe kuba kwerewo omulamuze kisa mwe mumugamba omulamuze kisa bali bazenga kuwayo omuntu oyo muwale naloka naye naye tukoya abatagenda atugwe eyo service katugeze nti pasta ya food day teri service ejja kubera wo wuyade service tujikola netembera mukusabira mufu ebe ya ukana kweno ya bamurangira ya ukanira dala wetu kungana tuto kusimbira omuntu omuntu ne mulekwa okumugumia okumia era tumugambo no baba yakiriza Kristo jali ajula na kuita nti vaye yo kunsija ngweno kubanga eri walungi tugumia bana ne banamwandu ne mukama ono tumuwayo ekita mukamwaka Bible gamet mikono jo dalanga mwe mwe mugamba sife twa muri uyo buruma omuntu bwafa ebikolwa bye ebirungi oba bibyo babirungi soma bakolese kyo kubiri tano muenda oba bibyo babirungi bigenda naye Mr. Mulangira bobera we kifaza zomwengeze wanywa agenda zisanga wali zimuwerekerako zijaze kubagana kolo ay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 
Obanga tuli wala. Kusimibwa ye. Kubanga fefe na. Kitugwani lokulabisibwa. Kristo wali salira emisango. Buli muntu awewe. Bye yakola mumubiri. Oba birungi. Ngabwe yakola oba birungi. Oba biri. Kasimisa mulangi. Dala sengo badde wakwepima. Wali agadde obulamu bwo gye buyitidde. Babutekere ku lutambi ku TV nga ffena tutunula bwe. Si bulungi. Ekyasi wenyira na katana n'agamba nti nga bw'otegedde nti si bulungi. Kkiriza nti ndi muno. Okuva kati onzikirize nyingire mu ggwe. Ntandike okutuusa omutima gwo. Ky'oba osobezza ng'onzikiriza kyenenye onsabe ekisa okiwangule. Ky'ekigambo kutuuka. Damu mpulire so sanga yi okiriza nti ebintu byakusobako somere bakolinso 5:17 soka okiriza nti ebintu byakusomako wogambira nzikiriza ndi muono nzikiriza ndi muono Yesu yingira munze ojompa amanyo okukyunyo ne wabeerawo ekikusobako noyonona kisoboka nga tomukkiriza kyansi gy'oba oyina ku mulundi guno oba toyita mu batukuvu watutuukireyo nkira ddala muyekerini mukama mpa amaanyi kino nkite kuba womaliro kikola bo tojja kulyanga n'emirembe gikubuze ng'omaze okyogera nga gikuzeemu kati awo w'otandikirera okwenenya ng'oyita mu kkubo tuufu kikuyamba nnyo wagambye watya omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja eby'edda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja ne bw'oba wakuulamu omuntu edduuka oli ng'omuntu gw'omuggyeko ssente ogamba nakikola naye kanzikiza Yesu abeere omulokozi wange bakikujja kubeera erina ekibuuzo ekyo sirinaawo kibuuzo naye kwegamba waliwo wonkwatiddemu awo n'ogaa nti Yesu mpa amaanyi abadde ayagala kwata okwanyeko ku mukazi wamusiima munda n'omukwanira munda n'akugoberera oba wayatula nayatula kidde nayatula limugaa nti tulabye kusiimya musomere Matayo 10 olunyiriri lwa 3 mubiri njagalola bamanyi g'okwatula abamu baganze nalokokera eri munda eri mumutima mu bayibo tekiriimu okulokokera mumutima kasi kyomala okumanya nti gano gemazima bayibo egamba funayoko olunaku ofune ekyansi eyo ogambe olwaleero kanjakule yesu kikyo kisomeko kale buli muntu yenna alinjatulira mu maaso g'abantu nange ndi mwatulira mu maaso ga Katonda ga kitange ali mu ggulu naye yenna alineeganira mu maaso g'abantu nange ndi mweganira mu maaso ga kitange ali mu ggulu okwatula nsonga okwasomereko ne Baluumi 10 okwatula nsonga okimanyi ng'omuntu asobola okukola embaga ya miliyoni 6 ne bagenda mu kyaki njagalola bamanyi g'okwatula ega ngenda kulayirira n'oyo naye agenda kundayirira esaana etuuka ey'okulayirigana buli omu kanisa yonna etudde ewuliriza ebampa chance Steven Ssenfumo osazeewo ogende ne mwana muno neŋŋamba nsazeewo olese abakazi abalala beno bere noono nkikkiriza kazindalo ne bakazi bewooyo awoomi anyumye feva osazeewo ogende ne mwana muno n'asirika bekke jukira embaga ya miliyoni 6 tokwerabira ako feva osazeewo ogende ne mwana muno n'asirika yekyo bw'obanga gona teyamumpadde owulira otya agamba nze kennyini nze ng'omuko w'oli oba okole oti ate nange kennyini kawasa kateekamu miliyoni 6 ne bazadde benge gye bali ogamusiimi natandika kulesa zikutuma nego ate nga yavuddeyo njagala olaba amaanyi g'okwatula
embaga yonna bwezimbirwa mukigambo kwa ate omuko bwajja na gamba yese twamukuwadde akiriza yakiriza na wakati yavudde omuko era gutobera mu nomu kwano yikira omugole tayatudde na yato omuko najja omuko na yato na gamba wama akiriza sikiriza oyagala abaganda ulirako chenja gala mu mutima gwange era chensa bakatonda ku lwamwe chechino balokoke soke tuyinile ka oyasabira abo Paulo asabira abe Roma tegeza ne papa yali amutwalidde mbasabira abantu abo balokoke nganze bwensaba eri mukulu wange ajjudde ettaka mu mutwe amanyi buli point yataka naye obuzibu ngoyagala okulaba kati ekigwa ekinene mubuzo ekyandikibwa mu Bayibuli ekitakirina kati ngobo kabambuza amataka nafulaga point naye kan mulambuze byemanyi akati akanyiryako okubiri kagenda kwogera ku state y'omutima gwo bakola batya kubanga mbategeeza nga balina okunyiikirira Katonda ziro ya byabwa Katonda mu mitima gyabwe simu kumutegeera na yobuzibu eno mu bwongeri yebintu bifu kereziya byabawa omutima guli genuine ni gwagala Katonda na yobuzibu tebagutereza na byakola bitya byawandikwa bwe buzibu katuli mu kuyamba ziro eyo yeterezebwe mu byawandikwa shemonyolo omwenda tumalize no le 10 tubuze ekibuzo tukigaleo kubanga bo yatula Yesu nga ye Mukama n'akamwako nokkiriza mu mutima gwo nti Katonda yamuzuukiza mu bafu olirokoka kubanga omuntu akkiriza na mutima gwe okuweebwa obutuukirivu era yatula n'akamwa ke okulokoka somere bakolinso ekyokubiri mukaaga onyolusooka n'olwokubiri tuggalewo ekyo ekiddako kibuuzo mugenda kuwuliriza mugenda kuwulira ekiddako onyolusooka n'olwokubiri nenyabo era bwe tukolera emirimu awamu naye tubeegayirira obutaweererwa bwereere kisa kya Katonda kubanga ayogera nti mu biro ebyokukkirizibwamu nakuwulira ne ku lunaku olw'obulokozi nakuyamba laba kaakano byebiro ebyokukkiririzibwamu laba kaakano lwe lunaku olw'obulokozi I'm not going to go to the hospital. Yesu ne sente tekisinga kujuru. Yesu. Olwaleero wali agadde omukkiriza. Fenna nga tukuwulira. Yesu yasinga sente. Yasinga. Olwaleero wali agadde omwatule. Fenna nga tukulaba. Yee. Omukkiriza. Kubanga jjukira waliwo enjawulo nene makati g'obukatuliki. Obukatuliki kusamira. Yes. Obulokozi ebeera nkolaganayo na Katonda oyina ensonga yonna ekusiba okukkiriza Yesu olokoka olwaleero ensiba ddamu mpulire oyina ensonga yonna ekusiba ekusiba olwaleero okulokogero ninayo senga malaika jyo kutwala olwaleero oyinza omugamba nti nayo mukyala namba bbiri tontwala bw'obanga oyina abakyala babiri ebayibuli egamba jangu nga bw'oli jangu nga bw'oli ebisigadde Katonda agenda tandika okulungamu
era sigamba bolokoka dayo mugobe mangu mugambe wata mweli furuma a katonda akusanze ngabuli yangu ngabuli nebo no malo kumukiriza ajja kulungamya mpola mpola ngeri kijono teleze byaso okutekye okay ajja okwani so ina yensongi nda bano bonna basumba ono msumba mukama wange mulamba ano mukama wange mulamba esabo esabo edene amange musawo muganda nene nawulire enjiri ebuza ntandikira wa tebinsule eddalu nga ndabye ko kubagwa eddalu mu famire nemalira nengamba nazali wabiyagwa simanyi na abadimbula mu wenfira no kusinga kumeze jangu ne byenda bye no bukatuliki geyena ngangira biradale nyinze nyamba kankolo kusala kambe ni kono jamu kama wemba mfa na afira mu yifu kyali kinana mu kaga na museve ni akawa nyingi kiliza yesu kwa zebu vina katono kwa nyamina akamara sini ya kwa nyamina ngeze ko musagiye kuri obulamu obutagwawo oyina ensonga endala oyinza okubayo na akakuma ensonga kale yakusikira taata tukisikira yakusikira taata kitukisikira okulambira awo katonda takaka kuyingira ggwe takaka kuyingira ddeeni abiteeka buteesi bwati maaso nagamba salawo ku bino ebibiri oyagala kyo yatula kyaku kikyo laba leero ntadde mu maaso go obulamu no obulamu no bulungi nokufa no bubi kubanga nkulayirira leero okwagalanga mukama katonda wo okutambuliranga mu makubo ge nokwekumanga ebiragiro bye n'amateeka ge n'emisango gye olyoke ubenga omulamu oyalenga era mukama katonda wo alyoka kuwenga omukisa mu nsi gyoyingira ekigambo musango katonda asobola okukola dda bw'okola kino mukisa bw'okola kino musango nga bw'onogamba omwana bw'oyoza ebintu ojja kuba mwana mulungi bw'otoyoza ebintu nja kukuba katonda akulaga awali omukisa gwo n'awali ekibonerezo kye kati n'osalawo n'ensi okuba abajulirwa gye muli leero nga ntadde mu maaso g'obulamu n'okufa omukisa n'okukola emirwa kati kale weerowooza obulamu oke obenga omulamu gwe n'ezzadde lyo okwagalanga mukama katonda okumugondera olwaliro waalyagadde kati nkubuuza ng'eggulu mujulizi n'abaana bonna bajulizi eitha weegaana yesu obeere ng'omugole ali mu kadaali oleme kumwatula oba okumwatula olwaliro waalyagadde kasita si busezi sikwonooneka waali agadde olwaleero mu butongole wano wennyini we tuyimiridde wano okkirize yesu olokoka olwaleero nzikiriza kubanga sijja kulimba nga bwe yakugambye nti nzize omukyalo oli bye yaŋŋamba ebyo nakuma ati naawe oyongeddeko katonda waliwo ensonga tuddamu okubuuza ogwokubiri mwenna nga muwulira nzikiriza obukatuli kikusamira osazeewo olwaleero okkirize yesu mu butongole okubeera mukama w'obulamu obwo olokoke nzikiriza amen zibiriza amaaso go nga bw'oli oddemu ebigambo bino nti ayi mukama olunaku olwaleero Sikyasobola kwebuzaabuza. Byenda byembirabye. Byenkoze mbikoze. Mpulidde enjiri. Mbadde mu kusamira. Nkoze okusalawo. Kulw'obulamu bwange obw'omwoyo. Njagala kulokoka. Yesu gwe Mukama. Yingira mu mutima gwange. Leero ndokose. Mfuuse mwana wo. Mpa amaanyi. Okuwangula ebibadde bimpango. Nangiridde. Ndokose. Mu linnya lya Yesu. Mwendokokedde. Amina. Kama nteeka omusajja ono mu mikono gyo. Nkwebaza olunaku lwaleero. Osangayo n'emu ku nsonga eyatuleese.
tukwebaza omutima gwe akwagala tatawanye na kwebuzaabuza. Tumusabira ng'abaweereza abo webale mutusinkanya naye, tukkiriza nti ogatta emitima gyaffe tugenda kukola naye emirimu eminene. Osaasire byonna ebyamusobako olwaliro akoze okusala wasazeewo okulokoka. Muwe amanyi mutima gwe, muwe essanyu, muwe enjala n'ennyonta, addemu asome Bayibo. Beera amu naye, tulangiridde omukisa okulisa ekimusabira. Niyaziza niyazize kubanga mutufu nzize kiraba nize ndaba si mulundi gumu kale ka kuviira ddala mukulu wange gwenzirako kale yafa yantwalanga wali ku n'ekkanisa eninaanyi eyamba egiwanika Christian Church entinda bw'obuuka eyo n'obuuka amaka agaliwo ate ag'okusatuma egaani KPC eri wali kereziya ate eriwa ndisa abavubuka KPC North eri wali nekikukakatako okumanya omuwendo gw'otutte kubanga osazeewo ebirala byonna eby'ensi obitadde omalirire okutambula n'omulokozi mistakes angels zikola kubanga oli mumubiri nekinjagala okutegeeza erinnya lyo liwandikiddwa mu kitabo ky'obulamu kubanga kyekisinga obukulu wabuziza akabuuzo ate omwana omuto bwafiirawo kakati mukulu n'atunyonyola naye kakati ne bw'oba wefiisiza fiisiza katonda bakutuuka eri kubatiza ate era ogenda mugulize kikulu nnyo eggulu waliyo ekimu kyogenda okwesanga nga wateebye edda weetuukidde kubanga agamba jegendi omu naawe naye yekkubo n'amazima neki kati era ekyofunye gezaako nnyo okutegeeza ab'ennyumba ye kubanga kubimu ku mukulu byanyonyodde olina ebyama binange njagala kuwayo ebitaano naawe ogenda kubeera mujulirwa wa Kristo kati oli mujulirwa bani abalabye enkoko nga bagibba naawe wabaddewoera kituufu kati naawe ofuuse mujulirwa wani waye ekyo kimu namba bbiri olina galanti ku bigambo by'obulamu obutabutamu bwawe ekyo nno gumu waliwo ebinna okulokoka nga baba mulokokamu ki kati twagala kubuulira ate amakulu g'okulokoka g'ofunyeemu olwaleero kano kooyatudde awo ofuuse mujulirwa naawe ogenda kujulira yesu baa omusajja nange mutegeera nange nalokoka omwaka guguno leero ennaku z'omwezi kkumi okumanya ky'ofunye leero kumi na ttaano ekyo n'omanya nti olunaku luno nange nalokoka lujja nakwawukana nnyo n'okusinga lwe wazaalibwa baasidde ezo zisobola okuba entono naye luno lukulu nnyo ensonga eyokusatu kubanga lwaleero olokose tegeezezza nti nga ogenda kutandika olugendo luno ebinno ebintu tebiyiiya kuyiiya ogenda gula bayibuli kubanga atunuulira ekigambo kye kituukiriza ne bw'otandika n'enjiri ya Yokaana soma mpolampuliganaokuyesua otandika okumanya yesu ebintu byali byetatu kiri kye baakugambye nti eri baagwa gyeri kati ate naawe ojja gyesomera buli lw'osoma ate era ojja kubanga woobuuliza ekibuuzo mukulu wuyo akasimu agize nako nojjaba nkyensa kitegedde ekigamba kitya so ekigambo kyolina tekigenda okutaasa so bayibuli ogenda gigula nno nawulidde ngenda gigula ate entandikwa yiinoentandikwa yiino